Mpuliriza omulungi, nkwaniriza nnyo mu kitundu kyaffe eky'olwaleero n'essuula ey'ekkumi. Nsegulira essanyu mu katabo kaffe kano Singa obadde ggwe. Okukujjukizaako bye twalaba mu kitundu kyaffe ekyayita era mu ssuula ey'omwenda akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula, omwo mwe twalabira lwensazeewo okutuuma olutalo kafungulankete wakati wa Lake ne mukwano gwe Sseeguya nga balwanira omuwala Jovian omulungi obwenkanidde awo. Wabula tujjukira nti olutalo munnaffe Lake yasobola okuluwangula kuba abawagizi yalina bamuzinzi ate nga naye si munafu gw'oyinza okumala ganyooma. Ekitundu ekyo ekyayita era essuula ey'omwenda twagiwunzika munnaffe atutegeezezza nga ye ne Jovian bwe baali bongedde okwagalanira ddala. Wano wennyini ndowooza bwe tuba tusimbuka ate tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ey'ekkumi. Nsegulira essanyu. Engeri luno gye lwali luwummula olumalako omwaka ate nga nali mmaliriza ekibiina eky'omusanvu. Nalina okudda mu kyalo nga bukyali neetegekera omutendera oguddako mu by'ensoma kuba ssaali wa kusomera ku kibuga. Ku luno Jovian namutegeeza nga bwe nali naatera okudda mu kyalo, wabula ne mmusuubiza nti buli luwummula nali wa kujjanga mu kibuga mpummulireyo ne bwe wankubadde saalina wadde obukakafu ku kino. Ekituufu teyayisibwa bulungi nga nange bwe nnali, wabula ng'ekyokukola tetulina. Olunaku lwennyini lwe nadda mu kyalo nakeera waabwe musiibuleko munnange n'okwongera okumuwa obweyamu. Nga musiibula yampa akatambaala n'aŋŋamba nti kuko kwe nalina okumujjukirira ng'ekiseera kyonna era n'asaba nkakuume ng'akalira k'omwana. Nze engeri akatambaala akange gye nali nkalesseeka ate nga yali ammanja kye mmulekera, namusumululira busumuluzi ka ssaawa ke nalina ku mukono era ke nali njagala okuzaama ne nkamuwa, nange ne mmusaba akayise nga bwe yali andagidde okuyisaamu akatambaala ke. Nava ewaabwe ne ntambula okudda eka, naye engeri ekkubo gye lyali eggolokofu obulungi nga ntambuddeko akagendo si kanene, nakyuka ne ntunulako emabega gye nali ndesse munnange era nagenda okumulaba nga mpuubira kajjambo mu mbeera ejjudde ennaku. Era omukono gwe waggulu tegwavaayo okutuuka nga mmaze okuwulirayo. Nange ennaku yandimukko wabula nga sirina kyakukola kuba baali bansalirawo obusalizi mu kaseera ako. Nga ntuuse ewaka nasanga buli kimu kyawedde, mpozi nze yali tamanyiddwa gye nkutte, nze nalimbulayo tutunuleyo muli e Masaka. Ssanyu yali yafuukira ddala mukwano gwange wa ku lusegere era ffembi twanyolwa nnyo okuba nga twali tugenda kwawukana naye nga tetuyinza kulemesa. Wabula engeri ye gye yali yafuna essimu eyiye, yampandiikira emiwendo gyayo mu ngalo n'aŋŋamba bwe nfuna engeri yonna mukubirangako ne tuwayamukko era ne mmusuubiza nti sijja kulemererwa. Oluvannyuma twessa mu Ddemeezi ne nfaanana asegulidde essanyu wadde gye nalindaga tewaaliyo kinneeraliikiriza, naye ddyo essanyu erisukkulumye nali nkakasa nga ndiresse ku kibuga. Anti ng'oggyeko eky'okubaayo Jovian n'ebirala ebinyuma, omutima gwali guŋŋamba nti ne Maayi gwe nali sinnaba kwerabira naye gye nali mmulesse. Ku luno twalinnya mmotoka kika kya kamunye eyali ekunta obuwewo wamma nga naye ku ttaka tenywerako. Engeri ewaka gye twali tuvuddeyo nga tetufunye kituze eri lubuto
Mu kkubo mwannyinaze yagenda agula ebyokulya omwali emigonja n'emicomo gy'ennyama era okutunula mu ngalo ng'emiwendo gy'essimu egimu gisanguse anti gyali giwandiikiddwa mu mukono gwennyini ogulya. Saanyolwa nnyo kuba mu kyalo saali nasuubi lya kufuna ssimu kumukubira anti n'eya maama gye wandirowoozezza ne nnyiniyo yali abula kugyegobako kuba yali agyagala ng'ewava erinnyo era nga mu nsawo agiggyayo waliwo ensonga akatali kasongasonga. Engeri emmotoka gye yali ewenyuka obuweewo okutemya n'okuzibula twali tumaze okutuuka mu kibuga ky'e Masaka era bwe twatuuka mwannyinaze n'anfunira pikipiki eyalina okunnyongerayo mu kyalo kuba ye wano we yali akoma addeyo jjajja Kawogo. Yansaba okumulabira abatuzaala mbategeeze nga bw'abaagala ebyensusso wabula nti ye tasobodde kutuuka olw'obuvunaanyizibwa bwe yali alesse. Wabula abeeka ebintu yali abagulidde bingi bulala era entwala yali nzito nnyini. Bino ng'abiggusizza yansabira okutuuka obulungi nange ne nkola bwe ntyo bwe tutyo buli omu n'adda gye yali ateekwa. Nga ngobye ewaka nabo nasanga bannindiridde dda nga mbaga kuba baali bamanyisiddwako ku majja gange wabula baali balowooza nga ne mwannyinaze Nabbaale nali wa kutuuka naye wabula ne mbannyonnyola ensonga. Weewaawo baali baagala okumulabako era nga ddala basaaliddwa naye tebaamunenya kuba emirimu egyali gimupakusa baali baatandika dda okweyagalira mu bibala byagyo. Ate ne ku mulundi guno enkata yali abakubye ya muzinzi. Ng'oggyeko kitange ne mmange ewaka nasangawo bannange abalala babiri okwali omuvubuka omulenzi yali mu myaka nga 2 n'omuwala gwe nali nfaanana okusingako omwaka nga gumu oba kale bwe twali mu kigero kyekimu. Neebuuza ensonga lwaki mukulu wange yali ayagala nnyo abamuyamba nga si bakulu wabula oluvannyuma ne nzuula nti abato baayanguwanga okulagirwa ekintu era ne bakikola nga tebalina kwekaanya. Weewaawo abamu oluusi kavubuka abawabya naye ku lulwe abato yabawanga enkizo. Ensonga lwaki yasalamu abatuyambako afune babiri omuwala n'omulenzi yakimanya nti waliwo emirimu egyali gyetaaga amaanyi amasajja okugeza ng'okunoga emmwanyi ezaali zijjula okuwogola obutabi saako n'okuzaanika. Kale ng'omuwala gyali gya kumusoomooza nnyo era n'ekugya ekikazi omulenzi bw'atyo. Omuvubuka ono amannya ye yali Akiiki eggwanga lye nga Mutoolo wabula engeri gye yali amaze akabanga mu Buganda Oluganda yali alugeegeenya ne bwewankubadde enjatula y'ebigambo yalimu olwewaabwe naye nga kino tekirobera ayagala kutegeera kubitegeera. Ate ye omuwala amannya ye yali Nalule era nga kizibu kya kumusanga ng'anyiize wabula yadde amaaso ge gaalaganga essanyu kyenkana buli ddakiika kino tekyamufuula mulungi ne bwewankubadde gy'emirimu yali agikola butagyeganya. Yadde kitange yali akuliridde naye amagezi gaali gakyamwesera. Yali musajja asooka okulowooza ennyo ku ekyo ky'agenda okukola oba okwogera. Kale abaayagalanga okukuliriza ensobi ze yabawa obuzibu obutalojjeka anti nga kizibu kyakugimukwata. Yali anjagala era nga tayagala mbeera yonna yakunkuza kitigi kuba wadde abatuyamba ewaka baaliwo naye bwe kyabanga kituuse ku kulima ng'oluusi ate bo be batulekayo mu nnimiro. Oluusi yannyumizanga ku bisoomoozo bye yali yayitamu bwe yali nga avubuka n'engeri gye yasobola
yasobolanga ebisinga okubiwangulamu, wabula ng'ebimu bifaanana nange bye nnali ntandise okutomera, era amagezi agaali gamuyamba okubivuunuka saagasuula muguluka ne ngasiba mu nsawo gye natalikanga nayo eyo ebizibu gye nnabifubutulanga. Ampuliriza omulungi. Bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero, era essuula yaffe ey'ekkumi nsegulira essanyu. Bw'etyo bw'ebadde mpaka omulundi omulala bwe tunadda n'essuula yaffe endala era oba ekitundu kyaffe ekirala mu ssuula ey'e11 ntandika obulamu bwa secondary. Atakuumira mpeera abankuumire. Mweraba.